بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ku lutimbo lw'emirembe Salam TV kwoli tukwebaza okwekumira ku lutimbo lw'emirembe ate n'alaba programu eno mundaba yonna gy'ogirabamu oba ku YouTube oba Afro Mobile webale kwagala kwongera kuyiga na kutegeera busiraamu tubagamba nga wano entakera nti obusiraamu obutegeera obusomye oba otudde kitabo ne weesomera oba otudde wansi ne bakusomesa naye ng'obusiraamu yeddiini ey'ebikolwa naye ng'okola by'osomye oba by'otegedde. Nze Mustafa Muhammad Mutuuhe nkwanjulira program ekkubo mu studio tulimu ne mukadde waffe musomesa waffe Sheikh Idris Ahmed Kasujja Lubobbo okuva mu Emirates College Enkoowe era nga yatusomesa wano yatubuulira yatutendeka yatulungamya ku nsonga butya bwe tugenda okutambula mu nsi eno eyitibwa ensi eno ekkubo okuva lw'ozaalibwa paka lw'ogivaamu obeera mu kkubo naye ekkubo lino waliwo ebintu bye tulina okwetegereza olina okutambula nga teweekoona otera otuuke bulungi kubanga buli alina gy'alaga ayagala atuuke mirembe. Sheikh tukwaniriza. Alhamdulillah nange nsanyuse kubeera munammwe omulundi omulala mwenna abatulaba abagobera programu eno ne programu zonna eza Salam TV kambalamuse nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh ku mulundi guno mu kuwangaala kwe tuwangaala n'abantu tuyina ebintu bingi nnyo bye tutuukako mu bulamu bw'ensi ebirala ne bitulema kubanga abantu balina ebiruubirirwa tewali atalina kiruubirirwa omuntu yeerabira bwerabizi nti alina ekiruubirirwa naye nga buli muntu alina ekiruubirirwa tewali atalina kiruubirirwa naye waliwo abantu abatuuka ku biruubirirwa bo bye balowooza oba bye bassaako omulaka ebyo bagenda ne babituukako nga bwe babyagala abalala ne batatuuka mu mbeera eyo nno muvaamu abantu abafuna obutalaba bulungi bannaabwe ekyomukisa omulungi nti Ekulaani yatusomesa nti waliyo abantu abafaananako bwe batyo. Ennaku zino tulina enjogera ega nti abalina akasajja ku mutima futubizi nge futwa nsaalwa nemiti naye ng'ate abantu abo tuwangaala nabo kati ekizibu ky'obulwadde obwo ate nti si bwe bulwadde obwewandiika mu kyenyi nti omuntu omulabe omanye nti ono aninako ki ensaalwa naye nga tetuwangaala nabo. It doesn't matter ayinza okubeera omuntu ow'omusaayi ayinza n'okubeera mukaddewo waliyadhu billah Allah bitukingirize ayinza okubeera muganda wo ayinza okubeera omuntu wo yenna ali close naye ng'ate ensaalwa eyo si bulwadde bwa leero bwava dda ate nga tukyawangaala nabo era tujja na kubulekawo paka Allah lwalizingako ensi eno. Sheikh ensaalwa eva ku ki era bulwadde kitubuuza nti bulwadde obujjanjabibwa yewe buba nga si bulwadde obujjanjabibwa abatya ensaalwa bawangaale batya mu nsi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على إمام الهدى وسيد المرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ati ensonga eyo ey'ensaalwa y'emu ku nsonga mu busiraamu eziriko ennyo bwino omulambulukufu nga tewali kubuusabuusa nti ensaalwa obusiraamu tebugikkiriza. Kakati
omubaka sallallahu alaihi wasallam yali anyonyola kibayita ensaalwa yaga nti tamanni zawali ni'mati min almahsud ye muntu okwegomba ekyengera munne kyalina kimuveeko oba kimuggweeko oba kigende kakati eyo yensaalwa nti omuntu abeeraawo neyegomba ekintu omulala kyalina kimuveeko. Waliwo okwegomba ekintu kyalina kiddira ono nakifune bweba ebadde kifo ngaekyo kifo mulimu ono bamugobe akitwale kati ekyo bwekiri naye ebiseera ebisinga obungi kubeera ku kwegomba ekyengero ekyo kimuveeko wadde nga togenda kukifuna. Nolwekyo eyo ensaalwa omubaka sallallahu alaihi wasallam yaga nti iyakum walhasada faina alhasada yakulu alhasanat kama taakulu naaru lhatab, nti mwewala ensaalwa kubanga ensaalwa erya ebirungi nga bwolaba omuliro bwe gulya enku. Kwegamba waliwo ebintu byogamba nti kati nga bwolaba amasanyalaze waliwo ekintu kyotasobola kussa ku masanyalaze nga kuliko uniti 5 anti kiba dakika 5-10 ziba ziweddeko, so nga ate waliwo ebintu byossa ku masanyalaze bitaala nga uniti 5 zisobola n'okumalako ennaku 5 ate ng'ettaala nyingi. Naye oyinza waliwo ekintu ne bakissa ku masanyalaze nti sanyalaze ge twataddeko jjo yakaweddeko, olina kubuuza nti mwataddeko ki? Bataddeko wano aga nti ekyo tobuuza waddeko draya ne keto aga nti ebyo tobuuza kaweddeko. Abawumeme tebakubbye nti oba kakati n'ensaalwa bwetyo bwefaanana ku birungi byaffe nti ebisenkenya okusinga bwe tulowooza. Nga bwe babaawo emmotoka gyebaga nti eyo bw'oba ogenda Masaka olina kusaamu $5,000 eyo hama. Kakati ne wabaawo n'emmotoka ng'emitwalo 6 gikutwala ne gikuzza. Kali ensaalwa teri message tuje teri mu mmotoka eno emitwalo egundi amafuta ag'emitwalo 6 teri mu paso bweba ensalo ya kunywa amafuta eganywera luddawa enywa wakati nawe baliramu enku zossa muliro nga nkalu olidi oyinza oga nti watadde enku mu muliro ne ziremerawo mbu omuliro guziremeddwa eguziremeddwa mpozi nga mbisi naye kakati ensaalwa embisi yefudde n'enkalu yeriwo ye ensaalwa eryemu embisi oyinza kugaa nti afunyeemuuko ku nkenyera naye nga tamwagaliza kibi oba tayagala kimuveeko ate yeba tekyali ensaalwa kwegomba okuba kwegomba waliwo omudiiki bayita ghibta okwagala ofune
ng'oli kyalina naye nga ye tekimukoze ekimuvuddeeko. Kakati olaba nga omubaka sallallahu alaihi wasallam yalaga obubi bw'ensonga eyo. Kati ensonga eyo dhahira kadima, dhahira insaniya kadima, kintu kikadde obulamu bw'omuntu ate kiri complicated, si kyaleero kiri complicated, kikalubu nga bw'oleese ebifaananyi nti oli asobola okukwatibwa ensaalwa esobola okubeera mu booluganda. Kakati bw'ogissa ku eri definition nga bwe twagireese n'olaba nga owooluganda munne alina ekyengera ate ayagala kimuveeko kimuggweeko naye nga wa luganda. Kati esobola okubeera mu mirimu yetuva waka nitugamba nitugenze kukola ki kola, esobola okubeera mu bazumala udirasa, abaana abasoma bayinza okuba kati gwotunulira abaana nabo bakwatibwa ensaalwa era basobola okukola abato. Kati buno obwana obuto, abaana abato balina ebintu oluusi bye batatera kukola naye nabo tebafaanagana. Balina ebintu oluusi ebibeera nga mu bulamu bwabwe biba tebineezimba bulungi. Kati nga bwolaba okukyawagana okuuka olutentezi, oyinza okulaba akaana kagenza okuzannya ne bunne bwako ne kajja nga kakaaba kagamba nti gundi ankubye, lina akasirisa mukadde wako n'akasirisa ne bwekasirika bwe kati bwekayita eddakiika 5-10 ogenda okulaba nga kazeeyo era nga buzannya. Kati tebutereka obusungu buno bwe tubeera nabwo tebutereka busungu. Kati oluusi n'ebyo ebyensaalwa tebutera kubeera nnyo nabyo mu ngeri eri awo, naye bwe bagenda bakula bakuze batandika okubeera n'ensaalwa. Era oyinza okusanga omwana mu masomero ago ag'ebisulo, omwana oba abaana nga bakoze munnaabwe ekintu naye nga olaba baith motive nga yansaalwa. Kakati omwana ayinza okugaa lwaki bayinza okubeera mu class basoma bonna naye nga waliwo omwana kwegamba abasomesa gundi aliwa lwabuzeewo bwate batuuka gundi where is good gundi aliwa. Kakati ekyo kisobola okumuleetera bambi obuzibu banne. Muganzi nosanga oluusi ebintu bye byakozesa oba mu kisulo engoye ze nga bazisaze biki. Kakati mulimu n'abaana kwegamba nti kati kitwale ku bantu bonna. Kakati ate omuntu bwe babeera nga ate gyava mu famire nga waliyo ebintu bino ebyawongo, ate bw'abeera n'ensaalwa yabeera muzibu nnyo. Oyinza okulaba nga akoledde ddala munne ekintu kyoyinza okuga nti ekyekikulu nga mwana muto. Mwana muto naye kati tukuzeemu awo myaka gya secondary egyo giki ng'akozeseza ebyo ebintu byewaabwe n'abituusa okubikozesa bituusa obulabe ku munne. Kyoba olaba nga tulina okubeera abeegendereza. Abaana baffe tulina okubasabira edduwa butasalako.
kati kiba kitegeeza nti edduwa ezo tuba tulina okuziyiga ez'okusabira abaana baleme Allah bakingiriza ebintu ebifaanana ab'amaaso amabi ab'ensaalwa ebifaanana bwe bityo. Kati ku saidi eyaffe ey'obusiraamu waliwo sinariyo bbiri ziri komoni nnyo mu kisaawe ekyo eky'ensaalwa. Ensaalwa ya Iblis ku Adamu alayhi salaam, jjajjaffe eyatuuka okumugobya mu ggulu Katonda okukolimira Iblis. Kakati eyo bagisoma nnyo kubanga mu Qur'ani mweri ddala bulungi. Eyokubiri y'abaana ba Adamu ababiri, Habil ne Qabil. Omu yali mulimi, omulala yali mulunzi. Kakati ono eyali omulimi ndoza ye Qabil bakayagana, era eyo story naye emanyikiddwa nnyo, tetujja kugenda mu details. Waliwo ensonga yabeerako kusowagana ekwatagana na kuwasa. Nebagamba Adamu yazaalanga abaana babiri naye omu ng'aba mulenzi omulala muwala. Kati waddamu n'azaala era abalala babiri, omulenzi n'omuwala. Kati olw'okuba tewaliwo families gye bagenda kuwasa, ono omuwala eyazaalibwa ku mulundi ogusooka ng'afumbirwa ono omulenzi azaalibwa ku mulundi ogwokubiri, n'ono omulenzi eyazaalibwa ku mulundi ogusooka n'awasa omuwala bwe kityo. Kakati oli Qabil bw'amanya nti eyo y'embeera eriwo, naye endowooza yatunuulira ku lulwe oluusi ne shaitaani nayo esawwala lahu shay'an fi nafsi, eringa eyamulaga nti ono si mulungi nnyo ate gwe olina okuwasa, oli amusinga. Kakati awo ne wavaawo ensaalwa. Kati bwe bagenda ewa kitaabwe Adamu alayhi salaam ne bamuyitiramu ensonga, naga nti ensonga nyangu. Kati ono Qabil yali ayagala atawase ono gwe yazaalibwa naye, naga nti ensonga gundi nga bwogani mukole istikhara, mwebuuze wa Allah subhanahu wa ta'ala. Buli omu abeeko saddaaka gyawa. Kati ono yaleeta saddaaka nga yakirime kubanga ye yali muki, naye yaleeta akantu akasinga okuba akabi, bw'obuba obujanjalo nga kwe gabino obwakola obwakonziba obutadda bulungi. Kakati oli munne n'alaba ekintu, ye yali mulunzi n'afuna ekintu nga bwoga nti mbuzi oba ndiga oba kinsa, yonna yamusitukwa namu bulungi, yavaayo. Kakati olw'okuba tewaliwo banaku, egundi nejja, Allah yasindikanga muliro nga gwe gulya saddaaka eyo. Kakati bwe gwajja ne gulya eno eya Habil, eyono ne kasigalawo ne bivunda ne bikola ki. Kakati ate egundi ne yeeyongera ensaalwa, era okukakana nga amusse munne. Kakati mulimu ka pointi ako amwe ebbali nti nga bwe tugamba nti obusiraamu salihu likulli zamani wa makan wa urufin wa hal. Obusiraamu bujja mu buli mbeera na buli kifo na buli buwangwa na buli kiseera, ekifo, obuwangwa, embeera. Obusiraamu bujjayo. Kati okiraba nti oli yawasanga mwannyina, taata y'omu maama y'omu,
naye kakati era nabo baali basiraamu gegaali amateeka naye olaba byakyuka kati olwaleero si bwe biri kakati ne mu biseera bino ebya bulijjo bye tuwangaala mulimu ebintu ebijja bikyuka nga bisobola okukyuka mu bisiraamu bitakyuka ze usul empagi emirandira ebyo tebikyuka naye bino ebirala waliwo bigira bijja bikyukakyuka kati kyova olaba nga abamu obayita baki mulimu ababeera rigidi sibira mubwa rigidi kati rigidity eyo oluusi iba yeetaaga okukola ki okwetegereza musemba waliwo kibaita athabit walmutagayir waliwo ebintu nga byo tebiseeseetuka ate nemubamu ebirala ebikola ki ebikyuka kakati gundi ezo bbiri ezo ensaalwa eyajja eri ibulisi allah bwe yalaga kwegamba bwe yawa ekitiibwa ona eri adamu nalagira bamalayika bamuvunamire malayika bitonde bya kitiibwa nnyo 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 bya kitiibwa byamaanyi binene musaizi ne musaizi yennyini binene nnyo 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 biyinza okuba bisiŋŋana naye byamaanyi naye kati allah n'alagira nti naga nti muvunamire oyo omuntu ibulisi kati kino situmaki oyo kakati n'agaana omuvunamira naye nga yafuna ensaalo olw'ekitiibwa allah subhanahu wataala kyeyali amuwadde kati gundi ezo zimanyikiddwa nnyo muki mu kisaawe ekyo ekyaki kakati ensaalwa eno eva ku byengera ebyengera allah subhanahu wataala byagaba kati ebyengera ebyo bingi ekyengera omuntu kyafunye kyekimuleetera ensaalwa kyekimuviirako mukwatirwa ensaalwa kitegeeza omuntu lwafuna ekyengera otyo abeere mugumu nti kiriko emperekeze ekiriko emperekeze naye bwe tunaba tutambuddeeyo mu maaso waliwo byalina okukola okwetangira ebimuyamba okufulula ensaalwa oba obutagiteekawo waliwo mubaka sallallahu alaihi wasallam yaga nti istainu ala qadai hawaijikum bilkitman faina kullu dhi ni'matin mahsud mahsud kakati yaga nti bwemuba mukola ebintu byammwe naddala wano nga tebinaba kuguka nnyo mweyambise okwekisiza mwekisize mubi tolugenda nnyo mu butaala kyetuva tukubirizibwa nti bw'oba oyogereza tolaalaasa tulaalaasa bw'oba ozimba teekako emamabaati kwegamba bino ebyebiseera bino bya social media ebyo bintu bitwanise nnyo kakati oyinza okusanga omuntu waliwo oli omuntu yali alina ebintu byalina naye nga social media eringa social media emmotoka ziringa emmotoka ezebbeeyi oba zabeerangako oba zibeerako negundi abamu bateekako nenamba aye ebintu ebyo amannya gaabwe ati waliwo ndowooza waliwo oba waliwo omuntu omu ndowooza yabeera mu mbeera efaanana bwetyo aba URA ne bamugande baga nti emmotoka zaali undervalued simanyi ebyo bwe bityo ne bajja okuzinona anti baga nti wasasula eno emisima $5,000,000 yali ya 12 kakati waliwo omuntu kati yagenda ew'omuntu amuyambeko ganti why
ensonga eno oyinza okunjogererako n'abagundi nankani mu ngeri bwetyo oyinza okuba bamanyi biki kakati agenda okubuuza ono gyagenze nti uga nti embeera z'oyo ziri bweziti ne bwezi namuga nti owaayi kikyonoonya mu nsi gwe ebyo bintu okola byaki ebyobutaala omuntu alina kubeera nga yeekisiza ngaomubaka bwe yakolaki kali nga bwogamba ekyo ekyokuwasa gwogira mala omukazi gwogenda okuwasa at least kumunyweza ngaonyweza nti kati bamukuwadde lwokakasa kwega nti bakkiriza omuwase neddeeti mutandise okuzigira sheekhe byakyukamu anti kakati kati abantu basobola okukola effujjo mu kkuba eryo ery'ensaalo lyotasuubira basobola okugera liri babaga nti mwe mukimanyi nti oyo waabwe bali abantu mukimanyi nti oyo simanyi yalina omukyala yafa bulwadde bwe buti bakusalako omugambo mwe mulaba abali kugira kutandika kwesalako nga gwe tomanyi wajja bifa kuba amasimu tebakyagakwata otuukayo tebakuggulira olina okukola ki kumbe bakusalako omugambo lwa butaala ate togumanyi babaga nti temwogera tuli munzita kati nabali ne bakisirikira tosobola kukimanya kwerwanako nebifa bingi tusobola obifiirwa olw'ensaalwa naye nga oluusi kiva mu ebyo ku hadithi ey'omubaka sallallahu alaihi wasallam kubeera nti tetugigoberera kkiriza sheekhe tuwumulemuuko katono naye nga omulabi tukujjukiza nti oli ku lutimbo lw'emirembe programu eyitibwa ekkubo olwaleero omulamwa tuli ku ensaalwa awo wawanvu nnyo ne sheekhe akyali ku nnyanjula naye nga kasa bulungi nnyo nti oyinza okulaba gye tulaga okusinziira ku bulamu bwe tuwangaaliramu n'ebitutuukako tovaawo katukomewo